Bangi mugula enseenene zino ku batembeeyi oba mu butale olwo ne mwesiikira ewaka. Kaakano waliwo omusajja mukulu aleese enkola empya mu nseenene zino. Ono ye enkola ye yakukola byakulya nga sumbuusa, pizza, emigaati ko ne kabalagala nga byonna abijja mu nseenene zino. Mwana mulenzi Musa Mugerwa tutuuseeko gy'akolera emirimu gye, mwana wattu naffe tusiimye. Agamba nti ye kyatunuulidde kwe kuliisa bannakibuga ekintu ekisingayo obulungi ng'ayiiya emisana n'ekiro okubawa ekyo kye mwetaaga. Mu mwaka ogujja 2016 Mukama batwadde obulamu tugenda kutandika serious business nga tutunda products ezo. Kubanga tumaze oziyigiriza bammemba baffe bamaze okutegeera alina obusobozi asobola okikola abatalina olina batufuna obusobozi obwo twagala tugende nga tuteeka buli district ako buli omu ng'asobola okulaba ng'akola kino ng'aganyulwa mu mulimu ogwo. Mugerwa era kaakano alina kampuni gye bayita Basenene Food Products nga yatandika emirimu gino n'ensimbi eziwera ddala $200 mu katale Nakasero era n'asalawo okudda e Katwe okusobola okukakkalabya emirimu gye obulungi. Kitaawe agamba nti asisinkanye obuzibu bungi omuli n'ababbi okumubba ng'amaze okukola ensimbi ze n'ebirala bingi. Kaakano Mugerwa afulumya ebintu bingi omuli sumbuusa kawoomera, emigaati, kabalagala, amandaazi, pizza n'ebirala bingi nga byonna biva mu nseenene. Mu nseenene omwo twakizuula ne tukolamu sumbuusa abantu ne bazaagala nga oli asobola okigula n'aginywera ku caayi. Ng'osobola okgiteeka mu capati oli n'agigula n'aginywera ku caayi. Ng'osobola okgikola mu kapaani ne kakyuka mu mpooma. Wadde nga waliwo abadde kye batamanyi mu nseenene nga babawoomera buwoomezi bagirya nga sinaaka. Kaakano ayagala kufuna byuma okusobola okulongoosa emirimu gye okusingako nga bwe giri kati. Tulina deep freezers zituyambako, tulina dryers, tulina zi oven nga bwe mulabyeko awo zitugezaako okukozesa ekyakozesa. Naye obuzibu bukyali nti bikyalimu bya bbeeyimu ng'ono lwaleero omuntu waffe gwe tulwanirira ono omuntu wa wansi tasobola kakagula. Kati awo ekiseera bwe kiba kituuse bwe tuliyitirako ku baki ku bannaffe abatutwala waggulu nga gavumenti ekiseera bwe kiba kikoze ki ne twogerako nayo ne tulaba nti oba esobola oba erina engeri gy'eyinza okutunyiga. Eggulire lino likusakiddwa Davis Ahebwe ku WBS TV Amasansule.